Ochalaba okwanjula n'embaga. Kulikayo mukwano mubulango okyali mukala program y'okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole ndi waneno ku Malakai Ecology ekifo naye woosaanye okujja n'okolera wedding reception n'okolera baby shower birthday party n'ojja n'olya ku life waliwo room eri room eri waggulu eri mu muti mubeera eri waggulu mu miti ne mulengera abawansi eri wano ku Malakai Ecology ekitende ekitete ina kijje ku Sharita's Bridal be banyamba zondabye Sharita's Bridal mukwano jangu tina gowns gomesi changing dresses maids dresses okitegedde kale no munaye bye bino byenkugamba tukenda kubanga tukenda mukolo gwaffe ogwokubiri era leka tugulabe nkwagala nnyo tuyingidde mu nnyumba twalabye engoye ez'omulembe omukyala ze yajja mu Sharita's Bridal World ebigambo twesoma bingi mu buto kutaliko jukira abakyasinze okubeera ne gomesi eziriko nga gomesi zaffe ojambala bwomu era bw'ojambala teweeraliikirira nti waliwo agenda okujja ku mukolo ng'ajambadde nze nayagalanga nnyo wenkulafuna nyanjula amala mpasatembaga nanyumiza maama nannakuwala koye mwana wange tusabe ezo zennyini z'osaana okwambala mukolo gwo bagambe nti gwe guli ogwalagirwa bati omukyala Betty yakitegeera bulungi nnyo najjewa n'engoye z'ababuuza zonna era omugole yazijja waffe ebintu bingi nnyo ebyongera okulaga nti omukolo gwa mukisa ekisookera ddala omukuba yasoose kutonnya etutegeera nti omukyala ono Betty Nambazi era mukyala wa mukisa wabula ekyo tekyalemeseza mukolo gwe kubeera mulungi kubanga n'aba decoratinze baatimbye bulungi ddala gwe yaba decoration we ate ng'enkuba obwedda yabadde ng'ebataataaganya amazima tukwatagane tumenga njuba abako batuuse bulungi ddala mu bungi nga b'amaanyi era nga bazina n'ekita ekisookera ddala ekita ekyekiggula luggi bwewuuyo zenzunda taata otyo ye mukulu gwe namataba kitegeeza otabye butabi ye mukulu taata ndabako omutaka nkukole musirye wa mutwe sebo taata yefe abeddira ebika ebibiri yesebo abakizito kino lwakyanjudde eri taata n'asindika abasawo bajje bakole ogw'okugema kiba mu mpolampola olw'obudde bakutwale namayumba naddala okomenya miryango bakutigde kale batambuze tetujja kanyangalo sirikanga wabaleta mwana abasawo bazze nga bambadde bulungi nnyo mu uniform era ez'ekisawo ze bajja ku Sharita's Bridal World lwekyo abakuba abakkiriza okuyingira oluvannyuma abasawo ne batandika omukolo gw'okubuuza nga batandise nakubuulira taata ku ki kye basanze mu bako amazima kuno ku nsi ndi walwa kubeera gwe baby buli ddakiika gye sikulaba switi kale twebenge tusabe mukama katonda ow'ekisa mukama akkiriza nti gwe wateekateeka embeera eno nti eribaawo ate era ebaddewo
Mukama akkiriza bye tugenda okukola ng'oba otukulembera mu byonna abali wano bonna tuluŋŋamize wamu. Mukama akkiriza era nkwebaza nti webale kutembeeta buli avudde okumpi n'ewala. Mukama batuuse, Mukama tuwa obudde obulungi ate kusingeko wano obulungi wabula enkuba baba yakutonya etonya ate oluusi tuvudde wano. Nzikiriza Mukama Katonda nti bwe twogedde byonna abiwulira. Tugenda kwogera bitono kuba yalina ebingi gye tuli. Tunyalize kusita Mukama waffe. Amiina. Engalo zo muziwulire eza Katonda. Twesimbye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyavaada, naffe tukikuumenga. Eradde bassebo. Eradde nnyo taata. Osibye mutano bassebo. Bulungi taata. Osibye tano taata. Bulungi bassebo. Ekkubo mulikulike. Amakubo tegabaddemu ttabbu. Kubanga omusajja aliko yatuyamba. Tutambulira koolansi yekka. Kale kankuleete ku baana bange bajje bababuuzeeko. Baraba bassebo. Kale basawo. Eradde bassebo. Eradde basawo. Nsibye mukyano bassebo. Bulungi basawo. Mukulika amakubo bassebo. Amakubo tutugalabyemu tutambula twevuga. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Muladde bannyabo. Musibye mukyano bannyabo. Mukulika amakubo bannyabo. Nfunyeemu abalwadde babiri. Ate batya? Omu ng'ali tokatiivu. Ayogera nnyo. Tetunamuwa ddoozi ki okuwona? Mbadde muvadde edrupu era agenda bba bulungi. Otyo? Omulala bwe mbadde nfune mbadde mu lipooti zino bwe ziti babeera bongera okulaga taata either abako oba beeyongeddeko obungi ne bongerawo obutebe eba okulaga nti ddala abaleese obazze okusaba okwanjulwa bwali nnyo. Mikolo bwe giti naddala bwe gikwatibwamu omwami Bruno Seronkuuma era kitambulira ddala bulungi ddala. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Mukulika amakubo. Kale nnyabo. Oyo yava ekyebanda onsooba. Eradde bannyabo. Ebyo biwedde olwo kati mumulinde eradde. Kale bako. eradde bassebo. Eradde nnyo bako. Musibye mukyano bassebo. Bulungi bako. Muli mutya bako. Mukulika amakubo. Amakubo tetugalabyemu tutambula tuvuga muko naawe obimanyi.
just bambe mugaga si bya serious. tusangayire mwesuuka enjira Ye baba. iye Taata. iye Atyo abaana bawaka nga bamaliriza okubuuza omwogezi mukulu Jackson yeesimbyewo eyo mukira bwe yavuddeyo n'asaba taata asobole okuleeta ssenga. Taata wanje ng'ensonga eyo nga bwe naakugambye iye ensonga eyo ndoope ate nga ensonga eyo erimu obuwangwa n'ennono. iye Taata tuyina omuntu atumanyi wano mu maka ago gano. wale wange Mbagasimba Ye mukulu otyo ye senga asengeko ensonga ez'abaana abawezeza emyaka 18. Ate okumanya nti senga oli yali mulungi yatugamba nti ekyatubadde aza yavaayo nadde ekyabakuza bwoli ku mutale ensonga bwe yabeera awo n'agamba bwe mulijjaawo taata alibeera wakisa andibaera wali mu madirisa zoni nga mbalingiza nga mbalaba sebo taata tuyiri ensonga etuleese wano mwanyoko yatumanyi Matona kyokoze iye taata kabamuleete iye taata kyami babikalobya iye taata ate bamumwita mwani naze basenga basibye mukyala basenga yabayisemu basenga. mwana wa taata Banji baba. ogamba otya mwana wa taata Baba ndi bulungi. oli bulungi Ye baba. abantu abo bazze nga beewaana bulala nti era gwe bajja ku ggwagi abantu Mu ngalo ez'amaanyi bonna oba Baba abagenyi bano bange naye mulimu omukulu ennyo. mulimu kabwejombira Mulimu kabwe. muzongere engalo ez'amaanyi. Bamanyi n'obeera ng'omukatuliki omutuufu. Omukatuliki omutuufu kye namusiimako bukyakola kikola misana. atya Ati n'erya mwana n'erya mwoyo omutuukirivu. Amiina. N'akanywa ng'enze eraba. Kwebale kubeera mukatuliki omutuufu. Saulo nga mwana mulenzi oyo taata muzaala ye Jonathan kyaterekera omuziro ffe tuli bamamba
Ye taata. Muli bazungu bagabunga? Ye taata. Taata. Taata kwa muli mkono ebiri. Ateka mugumu. Buli omu agenda kuba munyezize mutabo Uganda n'omwana. Taata we naawe omuwe. Kale. Lagi ekikolwa nti osiimye olwoliddeko. Ekigo kino kitambulwa kirina bigere. Ate covid taata alina okukuwa olwero lw'amazzi. N'atusonyiwa tajja kunywako naye byaffe bituufu. Era katuwulye ku bigambo by'omukulu ebikakasa nga maze okunywa nti akuzadde oyinza okunywa naye nga tannasiima simu. Taata asiimye. Ono Jennifer Kelo omuganda omudama wetolokona yawuliddwa akakisa okujja okubeerako n'omwami we era baalidde bonna. Yono ye Gomesi yasoose okwambala nga nayo yava mu Sharita's Pride World yabadde ya peach. era okuva edda nedda tukimanyi nti emikisa gy'omuntu gisibuka gy'ava kyobola baba wafunanga omuntu ng'abakubuuza kimu nti ava mu luggya lwani mu luggya lw'ewaffe abaana bayo twajjula emikisa ewaffe tuli babisima mu luggya lw'ewaffe tuli balungi atabeemu ewaffe tuli babisima mu luggya lw'ewaffe twakuzibwa tutya ewaffe tuli babisima mu luggya lw'ewaffe tuli bayivu abafu ewaffe tuli babisima ofunye omwana wa wano ofunye nnyonnyo weesuneko omwana w'ewaffe bakugulira olugi sente olina okuyoola omwana w'ewaffe wakusanga mupangisa obeera olina okuzimba omwana w'ewaffe takugulira ddiru gyogoba n'etatuula kyomulaba wano batutya nnyo batutiisa amaaso bamanyi tuli bazibu naye nga tuli bangu tuli bantu ba bulijjo lwakuba gino emikisa naye ffe ekyo tekitwepangisa kyava wa mukama naffe gwe twebaza kuba mu luggya muno we bakuzaala ekyemikisa oba okigadde mu luggya lw'ewaffe abaana bayo twajjula emikisa ewaffe tuli babisima mu luggya lw'ewaffe Oluganda n'abataka weebali bataata n'abataka mwenna iye ono ye mwami wange ku lwa muwala wange Nambaziira Betty ava kukola kyennamayumba mwanyinazi Banaye mukyongere engalo bawaana waffe obutamanyi kyawedde muggyeko akaabanne okwayo yakuziiza okukaaba bwekiri covid yatali pusitiiki iwe mulembe gwa masiki Okyalaba okwanjula n'embaga.